Yeso okay. Ketuge na masa tega tandika utandisi sagalo jisuwa tena te sagala bajukunyumiriza tena te Pastor Kalangala tuge na masa tandika utandisi sagala bajukunyumirize intandi kuwa inuyoba jita bibao yifilme itandise sagalo jisuwe na nsubuga Viviani ilanga tuge na masa mpura mpura katundu kalea kalala sagalo jisuwa tena te Nampi Jamaria Batei yakola kucha transporti tugena maso na kagwa Ruthi wa mo tugena maso tandika mutandisi Samuiga Pastor Kalangala entandi kwa makumbi chaguranyi sagala bajikunyumirize entandi kwa makumbi chaguranyi executive producer atelanga director photography ye makumbi chaguranyi entandi kwegena maso sagalo jisubwa tena tena nsubuka Viviani wamune kagwa Ruthi tugena maso na kagwa Ruthi sagalo jisubate na te makumbi chagulanyi sukuri putilwa ita tugena maso ni intandikwa sagalo jisubate na te makumbi chagulanyi ye ya store ila makumbi chagulanyi na abalira director yes. Okay tugena maso ito wako mitandikide ate jondeka katokuta kewa zubeda mvude yonkoye alimedeko jukira inengeri jafuna muko kubijaduja duao nae mtima kwa kusumuru utufuwa chito nsumuru wa mwana gwe nja kukuku naka toko ino genda toda muku nkwa atako oba sitichu nja kuku vile ndulu bagambe ntino oba don kwa ata nyane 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 nye chali ntandikuwa sagalo jisubuli ku ABS TV kumuze vile ozo ilanga tugena maso mpola mpola katino zubeda embera bikeresho obuzibu hii omuntu akoza atufuna kusanyu kucharukunu abana bakubera gabwerazi era gende wajaje kazinda byalo ankoleko kakati ya chasizo kwagalogera maso notuka ko kubasawo era kakati kumulundi guno agamba nti agenda kutuko wono azinda ke byalo byonna kada munatani tudda kurudo mumpezange cheya yeze bamugira bamugira mwao asirezange ye cheya warudo Leta sete. Ili nyali akalira dala chairman. Yeah. Tugena maso eche kati okuzotia. Tugena maso. Bagena maso nungawo manye bintu bya rudo wali chairman yoyonzimwa. Zubeda abera wanonga abaza. Nakula mukaza kuba emigo mukaza kuvonya abonyana. Tugena maso. Birungi jibe mwina mugufugo. So banganze ne bagambye. Gabon. Bagam kazi za. Kati otogerera. Akala lota abaza sibolo kunkuba. Bali wano bali murudo tugena maso twaba china Uganda. Oli ku ABS TV ekumuze birowozo. Vije musanganza kuereza iranga tugena maso. Bibao je tulaba. I don't know like this. I don't know. Ogendo kurengera omutabani omuwala akute kubaze uwa soko ulize nemu tata senu wemba ngande mulinde ko bye cheya kati ayine songa za tusa oleso ngati omwana za kufuna bintu wano kwewola chokata tasenda za nyamurudo yeso nkorire ekintu ekisema yo kati ya mani yeso kana kaza nyoke nzanyi cheya bana bafu nyenda kuwangula gwe chinkolere mwao chinko muwe bintu nyenda kulia game wenu kusasule kwe gamba ebintu bibyo nabyo na byakudde okutebereza kumbo ntateredde okuva bwala bantu muhora wa seru watata seru wali bulungi nyo agamba ha sotomba ze mulaba maso kali muli mungalo za ruda azanya tazanya kubala bakati guno gwe mukisa kwafunye omusajjono tachadda waka ne tudda wan naye banango abangenda kola antya choka mama seru yangamba Nzi kakanya busungu nengana chokwa msaja waka funya baka mimo na yene da na yene da o msaja wanga jakuda kapipi tugena maso kakakino mama kapipi ahali wano ya yako mimo tata tachada omwana kapipi tachara bakutata nienga atensu vi mama ya jirina tata amvuma amu yombesa amu isi zadala suru unji ebimo kubigende lidala maso nukubanga tibichazi za msaja waka kubange wakati wali kigende lirwa bwakoma waka ye namala mukona ko kati ya zakamiyo nalyo kamusiwa siwa ebika wakata chagolola kungo yo mchara kwega mwami arabe chimuze wakata chiraba tugena maso bibao je tulaba
Ugambude jaja. Nje bari ko jaja. Kola mpola mpola tukwa. Je mwudi te. Ee mpira mbalwa te. Ee jaja mpa tuli wano kuduka. Koza ko kuteleze duka ali apa ino. Muli mugondo okoza mulungi. Diverewo. Ndi adala ende shuli. So mudango gendo kwetegereza tulengera jaja kazindalo. Jaja kazindalo no nyechi. Azefuna ku bintu wano. Jaja kazindalo. Ayagala ku mwanyi. Umurondo tulita njagala mwanyezo tugena maso yejeja kazindalo iranga yakuba ko kubavubuka ku kyalo kuno naba fera fera nga bwagena maso no bawe dagala jaja kazindalo azefuna ku bintu wano atala beki kyayinza okuzaako tugena maso ne ntandikwa mukulabo kwangu nakatunduka nakalala ku ebs kori kamfera why kakati bintu ngena bitu wali ya mungaro wali mfuri dati isti kavera wate mundai tugena maso jaja wali serebo jaja serebo ya ine mandu ezikora ya ine eke mandu ezikora jaja kazindaro bichinga mbuse jaja tuli wano mubera murudo timucha agara kora chindicho na jaja kazindaro nakuzi nosicha kutegele bintu si kutegele bija kutele ila mfamu gumu kastele nyongela mwimendi nyongela kuma jaja agara teke senti waraba ilo gendo kwete gili za jaja kazindaro asobodo kubonge ila mwubi chupao haba gunyo hamu ilanga buweza buwa mkasa yee bane yangu yao katino jaja kazindaro haina dilu jaga okuwa mtatani tata seru juki la vela yara ibiseri bisinga senti zimwe kubiyampi kajaja kazindaro wabale se dilu tata seru wabale inojugula weza nage wamu ita nsubu ga ema oligilo na mzi nsubu ga ema tata seru jaja kutuwezi la biyapu Ebyo kulya bireteddwa. Buli omu akise. Kumbe tuba tuli awo. Wakati wagwa bizibu. Nga muwala we. So kababu zako. Ate nsonga lukazi tusa ate wakitawe. Chichi. Mama agambye. Otwesa sabuni amazi baga tande koda obuunga tewali sabuni mie akukamye ndi wano kakati ate senti azizanye mu darudo nege mtamanyo ba yagendo juwangula kati mama wagambye ko ndi wano bo tebele sabutebele osolo kuda ino ngamba tumusanze tata wotu kilo gamba nti gundi gamba siliyo omanya ato bo fusi mulala tugena maso bizintu byono sina ye kanji mwana wa badi wa mguli de chindazi ngomanyi inu kechi ye chido kechi ya chido jiba mguli de agenda kuta chokola ye kata hizi chokola kechi ye nyini enu tata mkwaja yangu data andiko kuli yako katono anabenga ati ni wake suru bamara kechi jiba mguli de jeja kazindaro ndi ndeko kachi Musoke mugabane keche yo. Eribu omwana omuto. Atenkana nono. Chuke eno. Twala twale waka. Kumbe mwana wona agala genda. Bamwadde ekeche. Aino jitwala ate waka. Jwa batetenkanya. Kumbe nono yefude goba kubide sim. Ngechigenderwa. Kutaiza. Mebifana nyi? Bane, ogenda wa. Kusomba ogenda wa. Mebifana nyi? Tukuleza. Yaya. Bane. Tugena maso. Kakananga ebintu byonna? Ya genze. Ya chifudem. Chije chigena maso. Wangi. Uwa yoba dechi zanyo bo zanya. Boyfriend wange. Tudakenze. Bielu womanyi. Ono wange. Se mukozi. Ito damu nawe kumuita mukozi. Kugambia biyaru wano ya wambi la dara eranga madam biyaru wa mulabi la dara anga biyaru dara sinia biyaru mkulu
tugenda mansola ate munne bali bameka oli omutona we talina kyasobola kukola kuzanya buzanya ne kati ono byalo mukulu nge mukulu nze nkugamba nze bwayongera okumukuza byalo okulaba nga amutuusa ku kigendererwa amuvuga speed alabe nga amutuusa mangu byalo tugenda maaso bibaawo gye tulaba wano ku ABS TV Jagala. Uganda Kuntiko. Choka nga twalengedde ne Sharon mu maka gano niye yomu kubalu kubamugatako ku madam bwenna ba sister babiri abeetaaga era tugenda okulengera gwe ssebo kiki naawe Sharon nza singa okwetaaga mukwano oli wadde mbokola kyonna kyoyagala bwe bamunyonyogera yeeta nyiga mwana gogi nza singa okukunda kakati gwikiri gyoli kinedda okulaba nga okikwasaganya kyogamba mutufu yagala nze nzekka ate eriyo omulala omulabawo onjagala okakasa shua naye kitufu ddala ompenda nikunda mwana nikunda kumutima gwange gwonna amwagala kuva kuro tugenda maaso nekizuuka ati munange byalo embeera yebwatyo yagikwasaganyiza tugenda maaso yeba naye nga ndudde okubira ku salongo wange omuntu bane yali ku kizibu kyokka ye ate bw'otamukubira takukubira oba yabaako yabaaki kale nga sooka akubira siisiwe kiki essimu nga oluddewo gikwata mwana gwe mpulira njagala mutwaleko auto kumba bali wano ali ku simu byalo ogenda okulengera byalo byalo ategeera kye bayita laavu era yanogera waawo obukola bw'omuyembe alabe nga busobola omukolera akuba ne gwe yaguddeko ali awo laavu kwegamba yali yagiwanye kaddange mbundu yazizza dda kugombolola kati yasobodde ozijjayo tugenda maaso waalo ono omwami agamba ye teri byakuwasa ayina kubeera ng'asomba busombi ku kyalo kuno era ng'asomba ono asomba oli tugenda maaso asomba ono asomba oni aleeta ono aleeta oli gwe kasita ogwa mu gaapu ze aba ayina okuzingako kuyisa nno okwoza bifaananyi tusuubira ekirala kyonna ba ne tugenda tuwoza ebifaananyi ssebo yo situdiyo ye eri wakaawo tugenda maaso kumbe jjajja kazindaalo anti mbadde nzize ku nsonga tugenda maaso kali nno jjajja kazindaalo sente zisinga yali yazimuwa kati balansi yali yasigala naye abadde amunonye jjajja kazindaalo kiki kyamuguza ne sente zenyini ze yamuwa teyazituusa waka era teyaziwa ku mukyala tugenda maaso kwegamba naye waba bamulemesezza agamba ayina engeri gyayinza okupulukamu n'agenda n'omugole we kasita abanga amaze okuleka buli kimu kyonna ng'amaze okikiri yalinga kati wetwogerera mutaka yatuuse dda wuuno jjajja kazindaalo era ng'alina esseza alimba okusobola okubeera nti bakwasaganya tetumanyi kiki gundi saagala oti ntateze jamyaka gikyate ejange gwirinda bulinzi kyavaayita omu kubawala naye ogenda munju kupakira ebibyo ojje mugende naye ne taata nze sirina gyendaga mwana wange onzitandise okunziramu bulijjo okugamba towuliriza kati no twogerera omwana wamugamba ate tutanzize mutomubulidde kyokka nga ate bulijjo ayogera nabo ng'abaga balina okufumbirwa n'omukyala agamba nedda teri abaana bange kufumbirwa jagwe bakyali bato n'omwana wange n'omulyamu sente nekino ekisajja ekikadde kino kyogera okuwa omwana wange omuto amagye yali yagafunaafuna dda yali yafunaafunako dda sente ebitundu byonna yali yabifunaafuna dda kati omukyala agamba ebyo byonna byogenda maaso n'okwogerako tewali kyogenda kukwasaganyamu n'akamu omwana asoma d
Bino mbade manyajira. Tudake wabiyaru. Baze kuma outingi. Baze chukwa saganya. Ngabo manyi. Lavu nkugambi. Omugaga lavu emuuba. Omukoza mvuga kuspidi. Paka ngatuse kuseji kumiaka je. Tugena maso. Ngayanjula yomu na hibiyaru. No, uti yao. Biyaru alinga kubana azubali choge luchanoka. Buye sturaji wale komadamu. Asembe la yeri kawawa. Alavila darambutufu. Sisi wana. Olicha vanyi gao. Kubanga sister atu kubanga akosatu. Elio muami wena agobe yeri kawawa. Aha. Tugena maso. Pista. Katino kutako wa muami yonu. Olwale ero. Tampona. Embera ya chankara na umuchara amudamu nga buhaya gade tuwachari yo wadda akaro uzo kunaka veli umuchara hakendo kule gira neiba jetuitwe ya gara neyi neiba angambuza ako nafa jetuli wa lunji webulunji neyi wampisa neyi ayambara tari ngori mzungonyo simai mama kapiti piti simai mama kache tamanyu kuambara inayambara mizina kakachono bani mbati njaka kugira kunawe neiba mugamba mutia Dachi kanga tano kumkaga kubutemo ma. Sabai dachi katisi tano kumkaga. Ngufunye time. Okay. Sawa, nikakwe sawa tano. Hey, dachi katano. Dachi katano. Yes. Hey, neyanza ma neyanzi. Jaja jori. Katino tumatuli yao. Jaja jori. Walwazo chikuatamu. Jaja jango, eh, chintu chitabuse. Jaja mbade sivi manye. Telibi ya kuingi zangatu. Uzile kawali. Jaja kazindi alo. Yendi jaja. Tebani narumba. Achia ugeranga ye. Kola baga ya. Mga mwke wa mweyo. Jaja jetulifu nevi zibu. Jaja. Ndiramu. Soko tekewe chigaitu. Ndiramu. Ngatuna muli ilamu soka kuteka ompa abi. No wabe misango ju. Jaja zizi no. Ngarete mpa abi. Mwaba ita wano. Uwaba na jekuwa bagenzi bayala bajaja bagenzi bayala bana bajira kile akali kageze ko bayita tulabitu wewe agani ageza ko kogera ko wali atambulia kuri moti buli wembera aberewo jajja njagala buli kimucho nakikole omwami wange njagala de kuri moti ye yaberanga ko ngovudde ne kwecho bingi byenjagala biberenga kugamba bimutuka ko sagala de mukunemesa ogambe mirembe nkomewo bulungi ne kino kadino nga mugamba genda kuchiswa Ula wikenti atri, utegeze mirembe jide jori. Mirembe basalongo. Basalongo mchao umami ya de. Buweza wunabwe netaga. Umami mkwate keo jaraze. Asuro kudata veni kwebio. Biakura akurebio. Kari na chile kanti umchara. Umami ya badamu hagara. Nyoro akuba munange mpisa talina. Kanatani segenda kubasau kuza mtima guwa musajja. Nyingu wa mtima guwa geza hako kuza. Gula ikate katiguwale made. Tiguti asobo na kubanti kukulachi. Guku wate kubo kufai. Si mida ndela mkwa. Nendo za karakati. Kalino waru akade. Akafunyiseo. Ilanga tuwenge deburu njinyo nei. Nga aina guanyumia na he. Yabade mkuru. Kumbe. Mpano wawu ya naoba koye. Ato kulinda. Meka pipi tukwate mewe fetu gende. Kusibewa nyumba ye. Yanamanya katino mukugambe tukwata kubo kweyongerayo ono yanamanya jana abateke ibintu byamanyi sigenda chokate iyo mutaga matagena mucharo ensubizo dina zali za mama tizali zize chokate mama mugatwino genda itawe umwana tibamuleka atogana sibanja mukugambe yemuka tugende kwemba zenda kuzala tugende sikuleka wanze sigenda mucharo Akomyo kupasi, teni ya kudu ya macharu. Nde sija biso vola. Anasa nga kukufurunze nyeze wafe. Sija biso vola. Kapipi yangu wa tukende. Atasu tukawesu katinajangu tukende maangu. Chasa zoku na kwe kukena na umuto. Ibi watata umana tajia biso vola. Umusaji atachade waka. Embera bwe tubemiride. Tugena maso. Biba au, jesulaba. Sare na je. Ngoni. Wadoga. Ndi